Akati omanya ddi lubaale nti byansuubiza bizzaamu amaanyi, kubanga lubaale bulijjo talimba, wabula ebya lubaale babiyita gannyana, ganywebwa muwangaazi. Akati gannyana ganywebwa muwangaazi nti buli muntu ali ku lubaale abeera nga alina ennaku era eba mbwa njeru, buli wodda lubaale aba akulondoola. Kyokka tofuna mirembe nga lubaale akubanja nga tannaba kutereezebwa. Kyokka bw'otandika omutereeza bugumiikiriza. Bajjajjaffe oba bakitaffe oba bassengaffe balina eŋŋombe egamba nti ebya lubaale tebiggwa. Mwana gwe otankudde ebintu ebyo tebiggwa, byetankulira ojja kubiraba. Batuufu mu kye boogera. Lwaki? Nti baalemererwa. Baakola ne bakola ne batuuka ne beenyiwa ne bagamba nti tukivuddemu, era abasinga ne babisuula. Kati abaana ne mujja muzaalibwa mu mbeera ey'okukaaba n'ey'okubonaabona olwa bajjajjammwe nga tebaatema musingi. Bakitammwe baagezaako ne batambula olw'okuba nti baagattanga ebituntundu bibiri, ekituntundu ky'okutereeza lubaale n'ekituntundu eky'ensi. Bw'ogatta ebitundu bibiri ng'otambuza ensonga tokungula. Bw'oba onootambuza lubaale akugamba nti sooka ompe omutima, sooka oleke ebyensi ongoberere, leka byonna by'oliko ngoberere. Bw'oba otambuza lubaale okkiriza okubeera omwavu, kubanga lubaale asooka n'akusaba ebijjulo biki, gabula wano kino, gabula wali kiri, wano twagala, wano tubikke, kola bw'oti. Ogenda okumaliriza ensonga ezo mu butuufu obanga abadde mu lutalo nti ensi esigadde matongo. Mbasomesa ebintu bino nga mbasomesa ebintu bye siryejjusa bye mulisanga nti lubaale asooka n'akuluma n'otandika okumutereeza. Bw'omutereeza n'asaba kino n'asaba kiri, lwaki abisaba? Nti otudde mu musango. Egyo giba mitango okutanzibwa, n'akutanza, fumba ekijjulo, kati nteera embuzi, nteera endiga. Kyokka byonna n'ebintu byakusaba byonna tonnaba kutuuka kubiteeka waka, wabula abikusaba mu nsozi gy'oba otabadde. N'ogenda ewa Kiwanuka n'akugamba nteera endiga, n'ogenda ewa Kabaka Bulamu n'akugamba nti nteera embuzi ennamu nkuteera emyoyo gy'abajjajja b'emiramu, oba mbikkaako. Oba n'ogenda ewantu oba lusozi nga waliwo omuti gwa Nnaalongo ne bagamba nti gwambaza eggomesi ng'eri fuulu. Ebyo gyonna mitango, naye emitango egyo bakutanza. Ebituntundu ebyo si bya ssanyu, wabula ebituntundu ebyo oggyawo essango okutanza omuntu, okitegedde, otuuke ku mulembe gwo. Ebyo byonna n'obeera obikola nga oli mu kutanzibwa mu mulembe gw'abali abataabituukiriza. Fumba ebijjulo, gabula wali amata, bikka abaana, genda ewa Mayanja, genda okole kino, bikka Kizza, bikka Kabaka, bikka Nnaalongo, kola bw'oti, fumba ekijjulo wali, gabula wali amata, ate kola bw'oti, wali sula wabweru. Okitegedde ebintu ebyo obeera oli mu kwoza musango eri bajjajjaabo babeera mu makomera. Buli w'otuuka w'otuuse ne babaleeta, mulamuzi n'agamba emisango gikyabulamu gijja kuddamu okulya ng'ennaku z'omwezi bwe ziti, ne babazzaayo. N'oyongera n'okola mu bulumi, ogenda okuwunzika nga ensi esigadde matongo, nga binuubule. Olina okugenda okwezza obuggya. Kati ekituntundu ekyo ekya lubaale kibeera kya muntu mugumiikiriza. Omuntu atambuza lubaale osooka n'omuggyamu okubeera okwegeziwaza, n'ofuuka musiru, n'obeera mugumiikiriza nnyo nnyo nnyo, kubanga empewo zirimu obutegotego bungi wakati ng'otandise ozitambuza. Oyinza n'okulowooza nti oba toliddamu kubeera muntu, okitegedde, so nga kituufu empewo tezirimba. Empewo bw'oziwa ebyazo, empewo zisasula. Akati ekituntundu omukyala ono, omukyala ono, mukyala ggwe acowa, acowa, acowa. Mukyala ggwe ogambye nti wafunye obubaka, naye obubaka bwo bubaddemu essuubi ddene nnyo, bubaddemu ekitundu ky'essanyu kingi, bubaddemu ekitundu ekizzaamu amaanyi kingi, era nga mukazi ggwe bw'onoowotereza ensonga zino ojja kweyagala mu maaso. Kati katuwulire obubaka bwo, tuwulire obubaka bwo, ate tubuteme nammwe mubuwulireko abalala. Obubaka bw'omukyala ono bugambye nti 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 obubaka bw'omukyala ono bugambye nti yabadde sibwerabira nno, yabadde Yabadde atambula, yabadde atambula n'akola ki? Ah, nkyerabidde, kanziremu mbuwulire. Weewaawo, weewaawo. Kakati omanya ddi nti enkya ŋŋenda kubeera muwanguzi? Obuwanguzi babulaba batya? Eh, oloota otya ekirooto n'omanya nti ekirooto kino bwe naba neefubyeko nja kuba muwanguzi era nandiyagala mu maaso. Akati waliwo omukyala yeddira Mpologoma. Omukyala ono muzzukulu wa Namuguzi e Lwadda oba Ssebuganda. Omukyala ono agambye nti yaloose ekirooto oba yafunye obubaka nga ayina alina waali batemaatema muwogo. Mu kutemaatema muwogo yagenze okulaba nga ate alabawo oluguudo mwasanjala. Kati ne bakwata oluguudo olwo mwasanjala naye nga kirabika olugendo luwanvu nnyo nnyo. Kati balina we baatuuse ne wajja obuntu nga bulinga ng'emizimu naye nga bwambadde engoye enjeru naye nga bulinga emizimu bwe butyo, bintu biringa ng'emizimu naye nga biri mu ngoye enjeru. Omukyala ono agambye nti balina we baatuuse ne basangawo ggeeti, ababaddewo ne babaggulira ggeeti nti ne bayingira. Kati we bayingidde yagenze okulaba ng'emizimu gyonna egyo egibadde gibalondoola bagisibidde wabweru. Akati omukyala ono agamba nti ekyazzeeko wabaddewo awo engeri ya headmaster nga waliwo n'abaana abaana ab'essomero abato bano abayizi ndowooza headmaster n'abagamba bayimbe ennyimba za lubaale. Kati ne bayimba ennyimba za lubaale naye ng'ennyimba ezo ono ekirooto ky'alaba nti baziyimba olw'obuwanguzi bwe batuuseeko. Kati ekirooto kino n'omwana omuto akiraba, eh, omwana omuto akiraba. Okutematema muwogo nsonga za mizimu, nsonga za Kabaka Bulamu. Bw'oloota ng'emmere ey'omu ttaka, muwogo, endaggu, obuyuuni obukopa, eh, oba ebinyeebwa bino bye bayita nsanyuse, ebintu ebyo eby'omu ttaka. Oba olaba ekituntundu ky'emizimu, kituntundu kya Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu mu kituntundu ekyo aba ali mu kituntundu kya Ssezimu. Ssezimu akulira emizimu kuba yajja n'emizimu. Maama Nabinene aba ali mu katuntundu aka Nabunnya, akatundu aka Nabitaka. Okitegedde? Beebo abakulira ekyo ekitundu. Kiba kyabo, kyabwe bombi abo taata ne maama. Kuba Nabinene ayitibwa Nabinene naye ate alina ekitundu mwa mw'atuulira tugambe mbu Ssengalamidde awamu ne Ssaalongo we Bulamu. Kati ekitundu ekyo ekya Ssengalamidde oli abeera Nabinene ono Kinene. Okitegedde? Ono Kinene. Nabitaka Nabunnya oli Kinene ttaka. Eh, Kinene kyawanka, Kinene batenda, Kinene nnyumba. Ekitundu ekya Ssengalamidde Walumbe, ekitundu eky'obulabe. Wabeerera ng'abanja famire naye nga oba mbuto oba bwana buto oba bakadde oba bavubuka oba bakulu asombazza mu ttaka. Tannatereera. Ssemufu. Ssemufu. Ssengalamidde. He, okitegedde? Eh, kati ebitundutundu ebyo tukola bukozi ne tubivaamu. Kati ono omukyala alabye nga batemaatema muwogo. Kutemaatema muwogo kwe kusala entotto. Eh, kwe kusala entotto, kwe kusalasala amagezi, eh, butya bwe mutambuza ensonga, kwe kusalasala muwogo. Ekyo kitundutundu kya Kabaka wamu ne bajjajjaabo, omuzimu omukulu ogukutuma ensonga ezo okuzitereeza. Kwe kusalasala muwogo oba okutematema muwogo, kwetetenkanya ng'era bw'omanyi omuntu atambuza lubaale. Kati ezo nsonga za lubaale ze bakulaga, kwe kutematema muwogo naye nga ensonga za lubaale naye nga za Kabaka. E, kakati bwe mutuuse ku, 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 ku luguudo oluyitibwa Mwasanjala, e, naye nga mulabika mutambudde ebbanga ppanvu, oluguudo olwo ly'ekkubo lye mutambuliramu, ekyo kituntundu kya Mukama waffe ekkubo Kawumpuli, e, wakati mu lugendo lwa Kabaka nga mulutambuza. Kawumpuli yakulaga ekkubo, ye nannyini kkubo. Ate bw'osangako olutindo nga lusalamu lya jjajjaffe Kitinda Wannema. Oluguudo teruba lw'omu, oluguudo luba olw'abantu abawerako, nti luba lwa jjajjaffe ekkubo, Sseruggula miryango, jjajjaffe ekkubo. Kyokka ate enguudo ezo zibeera zirimu entindo ezikulosingamu. Kati ate entindo ezo za jjajjaffe Kabaka Wannema. Kyokka Kabaka Wannema oyo ako akatundundu mw'olabira entindo aba ali mu katundu ka Kitinda. Kati ne tujja tuba ne jjajjaffe Mukasa n'akuyamba okwerula amakubo ago obutasangamu misanvu. Okitegedde? Obutasangamu misanvu. Kati ndowooza kansuubire nti ako akatundu okategedde bulungi. Kakati musanze oluguudo mwasanjala, awo wonna otambuza nsonga za Kabaka Bulamu naye nga olaga nti luwanvu nnyo nnyo luwanvu. Muva mu lugendo luwanvu. Kye kituntundu nti ogenda kutambuza ensonga za bajjajjaabo mu ngeri y'okuba nti ensonga ezo zaali mpanvu, zaali za dda. Baazigezaako ne zigaana abaakusooka b'otaalaba. Baasamirako ne zigaana. In fact ekitundu ekikubanjibwa ojja kusanga emabega kitutte emyaka n'emyaka nga mingi okuva ku bali abaakitereeza ne kituukirira. Ng'abazze baddawo bajja nga bageegeenya bugeegeenya. Kuba ekituufu ensonga ezikubanja obanjibwa ekitundu ky'okutereeza abaana b'olubereberye, ekitundu kya taata, naawe atuddemu obwamaama, bamaama bannaalongo, bassalongo abakutuddemu. Oli ku lubereberye lw'ogenda okutereeza kubanga lubaale oyo ojja kumala kutabaala. Tojja kumala gagenda mu ŋŋoma ssebo nti ogenze kutereeza lubaale mbu osimanyi okuŋŋaanyiza babulaaza bo basisita bo biki. Otereze simanyi ogambye taata wo maama wo akajanja tugende tusamire lubaale ogambe nti najja kutereera. Nedda bambi, ono lubaale olina ekituntundu kya jjajjawo nga yatabaalanga mu mbiri era nga yaweerezaako obwakabaka era ng'olubiri lwonna nalwo oliba ofunye lwonna ojja kugenda otuukirize emikolo gyayo okole ensonga zonna ng'era bw'osanga abantu abeebaseeyo mu bitundu nga tavaayo ebbanga eritali ggere. Kati obeere eyo ogoberere obubaka bakuddiramu bakola ki bwe bityo ojja kutuuka otereeze lubaale oyo. Lubaale ojja kumutereeza wekka nabyewanga ojja kusinziiranga ku mutwe gwo nga kuwanula ky'olina okukola. So lubaale oyo toli wa kumulagula, kulagulwa oba kukeberwa oba kukolebwako mikolo wabula ekyo ekirikka nga ku mutwe ekyo ojja kugoberera ojja kulaba ng'otuusizza empewo ezo mu maaso. Kati lwe lugendo mwasanjala oluguudo oluwanvu lwe mubadde muvaamu nga luwanvu nnyo. Akati ogenze okulaba ng'olaba ebintu biringa emizimu oba obuntu bulinga emizimu naye nga bwambadde engoye enjeru. Ekituntundu ky'obuntu obwo oba ebintu nga byambadde engoye enjeru naye nga biringa ng'emizimu naye ng'ate muva mu lugendo olulabika luwanvu. Kye kituntundu ekikulaga nti ekitundu ekyo ojja kuba okiwangudde ekya jjajjaawo. Byonna bye wali tebite byonna bye wali olaba tebitegeerekeka. Empewo bulijjo ezikuba naye nga tezitegeerekeka. Okitegedde? Zonna zirituuka ne zitegeerekeka nga oyambadde ebyambalo ebyeru. Ebyambalo ebyeru bwe buwanguzi. Ebyambalo ebyeru buli lw'obiraba ne bw'oba obikka ekyambalo ekyeru kye kisooka waggulu oba kye kisemba waggulu. Ne bw'oba ogenda kukola ki ekyeru kye kisemba waggulu. Omwami ne waba akuloosa ekyambalo ekiddugavu n'ekyeru era ekyeru kye kisemba waggulu. Ebintu byonna byonna ekyeru kye kisemba waggulu. Kati bw'olaba obuntu obulinga ng'emizimu, ebintu ebiringa emizimu naye nga tebitegeerekeka tobitegeera naye ng'olaba ng'emizimu. Tolaba nga byambadde engoye enjeru weesuneko. Wabula si mu kaseera kano nedda kuba tonnaba kukola. Wabula bakulaga bw'onooba okoze. Byonna bye wali totegeera ebitategeerekeka mu bulamu bwo emyoyo bulijjo egikuba giriggyibwa mu katuntundu ak'ekizikiza. Girivaako akazikiza. Walivaawo ebikyamu byonna ebibadde byambadde ebiddugavu biridda mu ngoye enjeru. Kuba olabye nga biringa ng'emizimu naye era tobitegedde nti oba bye bino oba bye biri wabula olabye birabe wabula nga bw'otamanyi kifa mu nsi ya myoyo. Kakati mu mbeera eyo balidda nga bambadde ebyambalo ebyeru emizimu gyammwe egy'ekika gyonna bulijjo egitategeerekeka egitegeerekeka mingi mingi. Osobola okusanga ebika by'empewo bingi nnyo n'odduka n'emisinde. Oyinza n'okwepamira Baba bakututteko gye babeera, otya namu, oyinza n'obuteebaka. Akati nga bw'otabategeera, kati awo bazze bwe batyo bwe bali, naye nga bali mu byambalo byeru. Okitegedde? Akati mu mbeera eyo, ogenza okulaba nga olina w'otuuse ne baggulawo geeti, bagguddewo geeti ne muyingira. Bino ebibadde ng'emizimu ne babireka ebweru. Kye ki? Nti bw'onookola n'okola n'okola n'okola, Kabaka ajja kukuteera obubwo. Olwaleero ozitoowererwa, olwaleero oyambaddwa buli kimu, amayembe, emisambwa, emizimu, tubala ena kwambadde. Naye bw'otereeza ensonga, ojja kugenda okulaba nga owewuse. Okwewuka kye ki? Gy'emyoyo gya bajjajjaabo, emizimu, emisambwa n'amayembe okudda ku bbali. Kyeyagalire kubanga otuukiriza ensonga zaabwe. Si kye kino ky'onoogenda ku musawo n'omugamba nti tuwummuze empewo, nga zo si kye zibadde zaagala. N'ogamba tuwummuze empewo. Nedda. Kuno kuba kutuukiriza nsonga za bajjajjaabo. Empewo zonna zonna ezaakutuulamu bulijjo ezikutambula mu lubuto mu mutwe ludda wa, ezikuzitoowerera n'okeera nga mu kifuba mukuluma oba mu mugongo. Otuukiriza oziwadde ebyazo, zigambye kale katudde ku bbali tumuddize obubwe, tumuddize obutonde bwe, yeeyagaleko, afune omusajja amwagala, afune emirimu egyeyagaza. Bw'oba wakutuula mu kasubi bakuweere awo ebyo bye baasalawo ng'ozaalibwa. Akati kubeera mpewo okudda ku bbali nga bw'atuwadde ebyaffe katumuggyeko ekitundu ky'obusungu. Empewo zidda ku bbali n'esigala nga kujja nga kukulinnyako, nga buli lw'ozikoowola zirina okujja ne zikulinnya ku mutwe ne ziramula abazzukulu. Naye ng'obuzito bwonna zibukwambuddeko. Kye kitundu ky'olabye nga obuntu obubadde ng'emizimu oba ebiringa emizimu nga bwambadde engoye enjeru. Bwe musanze geeti ne babaggulirawo geeti ne muyitawo ne muyingira, bo ne babusibirayo ebweru. Obadde omaze okuwangula, bulijjo ebikulondoola obituusizza mu bbala eryeru. Emizimu bulijjo egikulondoola n'emyoyo egitategeerekeka n'egitegeerekeka byonna osobodde okukola n'obatuusa mu bbala eryeru. Lwe lugendo lw'obadde olaba lwe muvaako oluwanvu. Osobodde okukola n'obatuusa mu mabala ameeru. Kati tewakyali kibakwagaza, tewakyali kibakubanja. Kwe kutuuka ku geeti ne babaggulirawo ne muyingira. Bali obatuusizza mu ngoye enjeru, obasasudde, kiwedde bulijjo bakubanja kujja mu kizikiza. Obasasudde, kiwedde tewakyaliwo lwaki buli wodda we badda ne babasibira ebweru mwe ne muyingira. Kyokka ekirooto kino si kya budde buno, kya budde buli ng'otereezezza mwana ggwe. Tereeza kirooto kyo kirungi, kya ssanyu, kikulaga maaso gy'olaga, kikulengeza mu maaso, kizzaamu amaanyi. Tereeza mwana ggwe, yagala ekirooto kyo kino kyegombe. Singa obadde osobola wandikirikoodinze n'okitereka butiribiri, okitegedde, n'obeera ng'okiwulirizaako buli budde, n'obeera ng'oddamu amaanyi, n'obeera nga biseera byo eby'eddembe owulirizaako ku bubaka buno kuba bukulu nnyo, bwa bbeeyi, bwa muwendo. Buno obubaka babuyita amakula g'obubaka. Bulungi, bukulengezza mu maaso, ojja kutambuza ensonga ng'olina essuubi nti nja kutuuka, nja kutuuka mpangule, nja kutuuka lubaale ave mu kabonero ak'ekiddugavu adde mu kabonero ak'ekyeru. Ebibadde bikulondoola ebiri mu ffoomu y'emizimu, osoboledde okutambula olugendo ku luguudo lw'oyise olwa Mwasanjala, naye nga olugendo lwe muvaamu luwanvu nnyo. Osobodde okutambula olugendo n'otambula olugendo. Bulijjo empewo ezikulumira mu kazikiza, mu langi enzirugavu ez'ekiddugavu, bulijjo ebitambo ebiri mu nsonga biki byonna ebintu ebikyamu byonna. Otuuse okulaba ebikulondoola byonna nga byambadde engoye enjeru. Imagine ekirooto kya bbeeyi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Ne babaggulirawo geeti ne muyingira nga tewakyaliwo nsonga lwaki emyoyo gikulondoola, tewakyaliwo nsonga lwaki bakulondoola, Tewali nsonga lwaki emizimu gikyakulondoola, ne baggalawo ne gisigalayo ewaagyo, kubanga mizimu ate ggwe oli muntu, myoyo myereere ate ggwe olina ennyama. Tewali nsonga lwaki bakutuulamu ne bakubeeramu, kubanga emyoyo buli gibeera nga gikutuddemu, tofumbirwa, toba na bibyo, tokola bulungi mirimu, tofuna ssente, kubanga buli budde giba gikubanja nga gyawamba omubiri gwo, gyawamba ennyama yo. Kati okoze n'osasula, bwe budde buli mbuzi edde ku nkondo yaayo, emyoyo gijje nga buzzi kukutuulako kulamula bazzukulu, naye nga gikweyambudde mu nnyama yo, gidde ku bbali. Kyekituntundu ekyo ky'olabidde nga baggulidde mu geeti, ne mudda eno n'emyoyo ne gisigala eri. Emyoyo gitutuulamu lwa busungu, emyoyo gituzitoowerera lwa busungu, gitutuula mu bifuba, mu mutwe n'olumizibwa omutwe, eriiso ne likuluma, ne weeyayamula nnyo, n'oli okugulu nga kukuluma n'omanya oyo wannema, n'owulira ekintu nga kikufuuyirira ku kibegabega n'omanya eryo jjembe, n'owulira enviiri nga zikuva ku mutwe, ebintu bikutambula mu mutwe, n'omanya oyo Nalubaale, n'owulira ekintu nga kikutudde mu mugongo, olubuto n'otuuka mu nsonga ne lukuluma nnyo nnyo nnyo, oba n'owulira mu bigulumba. Paati of Lubaale, obuzito bwa Lubaale, Lubaale waba atubanja, atwambala n'atutuulamu, bw'atyo n'atwambazaamu endowooza ze, n'oba nga toyagala kukola, oluusi n'oyagala otte gundi, oluusi n'oyagala okube gundi, n'oyagala owalane gundi, n'oyagala ologe gundi, n'oyagala onobe mu maka, ate ng'omusajja oyo mutuufu, naye ng'ebikutuddemu bikugamba tugende, okitegedde, n'oleka ekituufu n'ogenda ku kikyamu. Abalubaale abasinga obungi ekituufu akiyitako ne yeesulika n'agenda n'ekikyamu olw'omwoyo okutwambala. Emyoyo giba gitwambadde, naye kati olaze ku luguudo lwa Mwasanjala nti otambudde olugendo luwanvu, wabula n'ojja ng'olina obuntu obukuvaako emabega, bujja bukulondoola bulinga emizimu, bwambadde engoye enjeru. Bwe mutuuse we mutuuse ne babaggulirawo geeti n'oyingira, emizimu ne bagisibira wabweru, ne bagiggalirayo wabweru. Tojja kutambuza ensonga, kiseera kituuke butuufu ng'owangudde. Jjajjaabo bonna bambadde engoye enjeru, okoze obasasudde, balisigala mu bwabwe obw'emyoyo, naawe olisigala mu bubwo obw'omuntu. Oliwewuka, oliddizibwa amasanyu g'ensi, olyeyagala mu nsi, olifuna akwagala, olifuna ebyo jjajjawo bye yakulambikako mu buto, ebyobugagga byabwe. Bwe biriba bibanja olibigula, bwe liba mmotoka oligigula, oba baligikuwa buwi, nga bwe mwagaba jjo, yonna mu mbeera yonna oba ofunye otya ebirungi, naye nga bajjajjaabo balisigalira kubeera ku bbali nga bakuwewudde, ne basigalira nga kujja ku mutwe kwogera. Gw'oyagala nti jjajja nkuyita yajja, bw'oyagala Kawumpuli yajja, Kiwanuka yajja, naye nga baliba bakutikkuddemu obuzito. Era bw'otuuse wa headmaster, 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 headmaster ye muntu gy'olitambuliza ensonga, y'abeera omukulu w'essomero, y'abeera nga oba tukiyite omukulu w'essomero atwala ebifo oba lubiri, yonna gy'oliba okoledde ensonga, bakulaze nga headmaster agambye abaana bayimbe ennyimba za Lubaale eziraga obuwanguzi. Kakati mwana ggwe eddira empologoma, okyayagala ki? Oyagala ki ddala? Obubaka buno obutegedde. Tambuza, tambuza, funa essalira. Obubaka buno bwa bbeeyi. Obubaka buno nze mbeera ggwe, singa buli ngenda okwebaka mbuwuliriza, singa mpuliriza nnyo. Sooka owulirize obubaka bwo nga bwe wabubuuzizza, then after oddemu owulirize obubaka buno nga bwe bukuddibwamu. Ojja kuwulira ng'onyumirwa. Ekyo ennyinnyonnyodde bw'okivaako ng'ogenda kuwanga to answer. Bw'onooba otambuza ensonga z'abajjajjaabo, nkulabyemu obuwanguzi, olabika ojja kuwangula, olabika ojja kutuukiriza, olabika ojja kutuuka, olabika Lubaale yandikuteera amasanyu g'ensi, emyoyo gyali gikujjako ambala gyonna nga gikubanja okwetereeza. Otambula weesulise, oliko akazikiza ku maaso, nkulabye olabika ojja kutuuka ogitambuze otuuke ku byambalo ebyeru, kwe kugiraba nga gijja gikulondoola giri mu byambalo ebyeru. Naye olw'okuba nti obadde otuuse ku buwanguzi, n'ogamba nti ate kati mukyannondoola munjagaza ki? Mundeke nzekka, mundeke nzekka, ndi muntu muli myoyo, mundeke nzekka, ebyammwe mbibawadde, mbasasudde bulijjo mu manja, kino kiri kiri, mbasasudde, mundeke nzekka, mundeke Mundekere, mundekere essanyu ly'ensi, kubanga bulijjo baali kujjako ebintu ebibeera bikutuddemu. Buli kyogenda okufunamu essanyu bikiwakanya. Bw'ogamba nti nfunye girlfriend, wakiri bamukuwaamu emyezi 2, oba n'omufunyisa olubuto ne muzaalayo omwana omu, ne mbala ne mwawukana. Emyoyo giba gikutuddemu, giba tegikwagaliza kirungi wadde, kigambo ojja kumala kutusasula. N'olwekyo ekirooto kyo kyeyolese. Olugendo luwanvu olumazeeko, mutuuse ewali ekijji, baguddewo ekijji, emyoyo gibadde gikyakulondoola. Ekijji okukiggula n'okukiggala buli omu n'asigala bubwe, kibadde kabonero akategeeza nti ate mukyanjagaza ki? Mundeke nzekka, mundeke ngende neeyagale. Mbawadde ebyammwe, bonna bajja bakajjala, bali mu byambalo byeru, kati ate bakyakwagaza ki? Kaali kabonero keeru. Kwe kusamira lubaale n'omutuukiriza Mukasa n'akoonamu sitampu gye walabanga ng'emyoyo, emizimu oba biki ebitategeerekeka byonna biri mu ngoye enjeru. Akati ate okyayagala ki? Weeweeyo, funa laavu, funa laavu, laavu mbajjajjaabo, funa laavu mu nsonga, zaagale laavu, zaagale nga bw'owulira bw'oyagala bbaawo ow'omulenzi gw'olina oba gw'oba ofunye nga kyali mupya. Laavu, wulira ng'ensonga ozaagala, funa essalira, ogambe nti naye bw'aba musajja nga mpise tugenda mu kitanda, nsobola okumulaalika ne mugamba nti enkya nzija kusinziira ku bwagazi bwe nnina. Nawe lubaale mufunemu obwagazi, gamba nti olunaku bwe luti ngenda kwetereeza, ku ekirooto kyo kiranze, ojja kweyagala. Lubaale yenna ajja kudda ku bbali, awo osigalire nga mukoola bukoowoozi bw'oba kiwanuka, oba ogenda kulamula bazzukulu oba Mukasa, osuula busuuzi mmwanyi ne bakoola noga jjajja mbakoowodde mujje waliwo ensonga, naye nga mu nnyama yo baavaamu. Oyagale bambi mukazi wattu, tukwagaliza kuba ekirooto kyo kino kirungi nnyo nnyo nnyo, kizaamu amaanyi n'essuubi okuggyako gw'olyesulika gw'otalifuna ssalira. Ate nno ono omwana ayinza okukola essalira nga lyewala, lubaale ate n'atuuka n'anyiiga bunyiizi, okitegeera, n'atuuka omukola nga lubaale munyiivu, yanyiiga nga takyagala na kwogera naye. N'olwekyo okola essalira nga limpi, mwana ggwe, muwala ggwe, mukazi ggwe, kola essalira nga limpi, ogambe nti lubaale nga bwe ntegedde bajjajjange neewaddeyo ntambuze ensonga zammwe. Kansuubire nti otegedde bulungi. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Nabuddu.